tugala olwokuna, tugala olwokutaano. Omwogezi w'ekibiina kya KACITA yesa Sekitonga ayogerako eri abasuubuzi ategeezezza nti oluvannyuma lw'abasuubuzi okuweereza ekiwandiiko eri ekitongole ekisolooza omusolo nga baagala batuule ku mmeeza emu bategeeragane, wabula abamu ku bakungu mu kitongole kino ne bagaana okubawuliriza, basazeewo okuggala amaduuka gaabwe olunaku olw'enkya. Abasuubuzi basabye ennaku ez'ebbiri mu bulumi obw'ekitalo okutuusa gavumenti lwe tulowooza nti obubaka obubuna bunyituuseeko. Singa wabawo ekirangiriro kyonna ekinaafuluma, abasuubuzi banaayitibwa mu lukiiko munaalangirirwa ekiddako. Abamu ku basuubuzi balombooza engeri ab'ekitongole kya URA gye baziba bapikamu omusolo n'okukwata konteyina zaabwe kw'ossa n'okusibwa awatali nsonga nnambulukufu. Omutuufu URA webeggudde ne woleeta ani wali bakugamba nti awo wa URA nebwegulidebamubwenyobujozi nebunyone ku bannange abasibiddwa mu makomera ne ŋŋamba nti bannange tutandike nankya. Ye ssentebe w'ekibiina kya KACITA Everest Kayondo ategeeza nga bagenda okugenda kutusaliddwawo eky'obutaggulawo maduuka era n'akasa nga bagenda okumala ennaku bbiri nga bagaddewo. Badde mu lukiiko era bammemba ne basalawo olukiiko okuggalawo amaduuka gaabwe olunaku olw'enkya olw'okuna n'olw'okutaano. Nga tulaga obwennyamivu n'obutali bwenkanya URA bwekozesezza n'okubeera nti enkiiko zonna zonna eziyisizzaamu olugaali. Ate akulira bannannyini bizimbe mu kibuga Kampala ng'ono essente w'akwagala na Godfrey Kirumira bw'atuukiriddwa okubaako by'ayogera ku nsonga eno ategeezezza nga bo bannannyini bizimbe epangisibwa bwe bawakanya ekyabasuubuzi okwekalakaasa. Naye mu nkola gye bakikozeemu nkyamu era nabo njogeddeko nabo ne bagamba nti abanaalemesa abantu okuggala amaduuka tujja kusaba gavumenti etuwe security abantu bagula amaduuka bakole normal nga balina okukola. Ayongeddeko nti bwe wabaawo obuzibu bwonna abasuubuzi balina okutuula ne bekikwatako nga tebanasalawo okwekalakaasa kubanga kino si kye kisookerwako. Bwe baba baagala okukola ebintu ebyo balina kutuula naffe ba stake holders ne tubabuulira ekyokukola. Kirumira agambye nti bavuddeko abasuubuzi babadde mu kwaniza paapa era ng'okukola kubadde kutono ate ng'ekiseera kye kimu kya nkuba analaba nsonga lwaki beekalakaasa. Ebudde bwonna babadde ku paapa wikyo n'eri efudde tuli mu nkuba ono December tutandise season. Abantu basobola kuggalawo maduuka kubaggalira. Abasabye okubeera abakakamu ng'ensonga zaabwe bwe zikolebwako. Luswata Alan n'eddamba taddeewo be bakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.